nga nkubira essimu nga ngikwata ngamba taata ndikuwaki ndikukolera kigwe wavaawo okujja mu bulamu bwange. Lutalo yeekanga n'alemera mu mmotoka. Ntuuka eruweero nga taata wa Lutalo asula mu kayumba akabi ddala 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 ddala. Kaakati kyeva mbuuza Lutalo, emyaka gy'oyimbidde taata wano waasula agala nakwetta. Nze okwatagana ne Lutalo bajja wange waliwo omwami bamuyita Mutegerera yaleeta ejjebbi ewange. Olwo baali bakuba obuvulu nga tebalina byuma tebafuna bantu. Lutalo ng'alina emmotoka Gaya yali ya guliini nga nkadde nnyo, oba yali UAP we yajjira ewange. Kaakati awo sitole eyo byannumya nnyo omutima lwakuba mubikomeza. Bwe bajja n'omusajja Mutegerera ne bajja ewange nabalabirawo mu kisaakaati nga bazze. Omusajja oyo Mutegerera n'andiiramu n'aŋŋamba, ono ye muyimbi gwe bayita Lutalo, tetuyina byuma, twagala otupangisa ebyuma oba otuguze ebyuma. Ngamba ye nenda kubaguza. Kati ng'ayita Lutalo yali awo mu kamotoka akakadde ka Gaya nga Lutalo ajja nga mulamulira nga ŋŋamba nedda taata, ffe ebyuma bwe tubigula omuntu tumuwa nnaku n'asolooza, tetuba na kaasi. Ambagamba nedda. Kaakati ekigenda okunkwata ku mutima lwe luyimba lwa Lutalo, muntu munnowo muyambe mumenyere kukoolyako. Oluyimba olwo nali ndwagala nnyo. Kati bwe ntunuulira oluyimba lwa Lutalo olwo nzize mmeeme. Ebyuma nga bampa ennaku zaali 8 nga nkwata ebyuma nga mbibawa nga ntimba shows bwe nzitimba tizagenda bulungi. Mu kugaana okugenda obulungi ng'omuntu omukulu agamba Lutalo buli kimu okikoze obaddewo, tewali so gy'otayimbye. Ennaku ze twateesa ozimazeeyo era nzikizza bulungi, kwata ebyuma byo bitwale. Awo waavu kawasambulira. Lutalo nga ŋŋamba nedda taata, tie abantu b'oleese mu bikaali nze sibalabanga nako. Era mbadde nsaba tukole ffenna nkulembere nja kwewaayo buli kimu. Nga mugamba saagala bidongo bivuddemu, ebyuma byo bibyo mbikuwadde biki, nkutte n'ebirankalanka ebirala bye namugabira awo ng'omuntu alina sitowa yange mubuzeebuze agende. Lutalo nga ŋŋamba nti wa bw'obanga ekintu kino oganye tukolagane, nze njogera mazima nti bandi njitadde buli omuntu agende ewaabwe. Ne mugamba ate lwaki netunyumya bingi netunyumya bingi. Wayitanga ennaku 2 Lutalo n'akomawo waka wange. Olwannoonya ndiko omulamwa ansitudde antutte e Kampala. Tubaddewo. Kati mu kugenda e Kampala nasangawo omusajja eyali omuntu mulamu ennyo baamuyitanga Derek. Kati oba yagenda mu bwemupya oba mu bwaki nga yali ku Lutalo awo nga manager. Naye bwe najja n'obukodyo bwange nga bw'amaanyi nnyo, nyina ebyuma, nyina amamotoka, nyina ki. Derek yali musajja muntu mulamu nnyo, naŋŋa nti ate gwe kati kino nsingako yadde onsanzewo nga manager, vuga Lutalo ono. Kati mu kuvuga Lutalo ntandika nkwata sente za sozi nga 20 twali tugenda Masaka. Nga manager Derek anguzezize, Lutalo anguzezize
n'abalala bonna be baali bawadde ennaku nga ndyoka mpika Masaka. Sindugu olumu twakolanga ne Muzeeyi Ssebatta nga ne Muzeeyi Ssebatta ennaku ze azinguza. Naye mu nnaku zonna zigula nga nze zina mu ngalo. Nga zange nga mmaze n'okusasula. Lutalo buli we yajjanga nga muwa ssente. Ku zange. Era nzijjukira twali Bombo. Mwami Ssebatta nga nguziza soze naye nkwata miliyoni 16 n'enzimwa ne mugamba genda oyiwa amataffaali. Ku so ezange zitaali zize zaali zengozeddwa. Kitegeeza nti omuvubuka nali mwagala nnyo ekisusse. Okiwuliriza ssebo? Naye Lutalo bwanzija Mubende n'antwala e Kampala. Nantuusaako ka studio kaabwawo ne tubeerawo n'anvuga n'antwala e Luweero. Ntuuka e Luweero nga taata wa Lutalo asula mu kayumba akabi ddala. Kaakati kyeva mbuuza Lutalo, emyaka gy'oyimbidde taata wano waasula. Lutalo nga ŋŋamba mu nnaku ennyingi, taata so zonna ze tukola abantu batulaga nsansaanya, tebatulaga nnyingiza. Bwe buzibu buno bwondaba bwendi nga bwonsanze nga ŋŋamba Lutalo kakkana ngenda kukulaga ekyokukola. Nga mpita taata we njogera nga nti amazima ga Katonda mu ggulu bwe mba nnimba Mukama njo ky'omuliro. Nga mpita taata we nga mugamba kuba pulaani y'ennyumba gy'oyagala tuzimbe wano. Taata we yalinawo akabanja awo nga waliwo obutooketooke obutonotono. Munnange taata we ng'akuba pulaani nga mpita ng'aginkwasa nga nvuga emmotoka nga ŋŋenda e Luweero nga mugamba yita azimba. Lutalo teyaliwo era twali bwa babiri. Mu kuzimba wano taata wa Lutalo ng'alemera obutooketooke obwali awo ebbali. Ate emmere n'agijja wa biki sitema nga mugamba tema obutooke tuzimbe. Ogenda kufuna ekibanja oba ettaka olime ofune emmere. Tawa Lutalo nga ŋŋamba kale oba gw'oyogedde babuteme. Nga nkwata taata wa Lutalo ndayira nga ntya Katonda. Nga mugamba yita agenda okuzimba ennyumba. Nga nkwata deposit w'ennyumba okoma ku wall plate omuseresa atandike namuwa emiliyoni oba yali emu kitundu oba 2 kyesi kyajjukira bulungi awo nsonyiwa. Nga nkwata deposit nga muwa omusajja nga bakola nga ddamu ankubiranga nga nti mulimu baguli bubi baagala ssente zaabwe. Nga nkwata ssente ennyumba ogiteeka ku wall plate zaalimu miliyoni nga 2 plus awo. Situdde taata wa Lutalo ntutte kwadiwe yawe Kasana gye nzijjukirira ddala. Nsasudde seminti, nguze ziwirubbalo, nguze ebitiyo, nguze ensuululo, nguze buli kimu nkikwasiza taata wa Lutalo. Okiwuliriza? Mu byenjijjukira nali mmaze n'omugulira seminti omulala eno e Mubende ensawo zaalinga 9 oba 10. Kakati ne ŋŋamba nti zino ensawo ze nali enguze eno kanzireke kangule seminti amalira ddala e Luweero. Era seminti namugula Kasana ne mumuwa taata we. Olwo Lutalo tamanyi. Lutalo tamanyi nti twasaayo eri obutooke ne tuzimba ennyumba. Taata we ne mugamba omwana tomubuulira talina kyalina, tujja kumuleetera stress ezibiki bikinze kankola omulimu gwange bwe gwennyina okugukola. Nyenze buli kimu nkikoze. Ennyumba eba etuuka ku wall plate bweti. Lutalo afuna kasso kaali eyo sayidi z'eŋŋoma. Nga bw'ova gy'ovudde oyise ku kyalo kankyamenda be babakadde bange. Atuuka waka asanga ennyumba eri ku wall plate. Lutalo yeekanga n'alemera mu mmotoka nga ayina essuubi nti kitaawe yatunze waka, yatunzeeko ekitundu. Taata wa Lutalo nadde ebbali n'ankubira n'aŋŋamba mwana wange, waŋŋaana okugamba Lutalo ekintu kino naye kamubuulire, ennyumba gy'asanze wano tagitegeera, talaba n'ayinza gizimba mu famire yaffe. Omwana alemedde mu mmotoka ayagala na kwetta. Nsonyiwa mubuulire nti gwe wazimbyewo ennyumba eno.
munnange ng'amubuulira tawo saawa ez'omwenda ogw'ekiro 10 ng'ankubira essimu nga ngikwata ngamba taata ndikuwaaki ndikukolera kiggwe wavaawo okujja mu bulamu bwange ŋŋenda na kukikolera nkutwale mu UK owumule omwezi mulamba nja kutwala ne bakadde bange. Ebyo byonna byali bigambo byakunjo kyandowooza. Nange ennyumba njogera mazima naye awo ng'ayongerako amaanyi ng'ennyumba tugimala. Mu kumaliriza ennyumba Lutalo mu kumwagala ennyo okwansukako njagala mbabuulire bannayuganda siriddamu kufuna kwagala nga kwe nayagala Lutalo. Siriddamu kufuna kwagala ku muntu yenna ng'omutima gwange bwe gwali gwasiima Lutalo ne mmukulirira. Waliwo ennyumba gye yazimba eyo ng'ogenda Luweero n'odda munda eyo gye yasooka okuntwala ne muyuwira bulooka z'e Kampala, bulooka 1.5 ne muyuwira amazima ga Katonda muggule bulooka 1.5 ne muyuwira magulu 10 z'emisenyu oba zaali 3 oba 2 ne mugulira obuyinja obuzi magulu 10 ne tumala ne tukuba lonchi. Bwe twakuba lonchi ne tubala sente ze twafissa ne tugenda okukolako vidiyo na biki nga sente tezima ne mugazi zonna kanzikulekere tugule poloti uzimbe nze ndifuna olulala. Kati Lutalo mu kumulekera sente aga taata nkuwadde Freedom City naawe gikole ofunemu. Bw'amala okugimpa tukola byonna ate olwo ndebedde okusomba amatafaali guli 1.5 gwe twateeka eri mu kyalo nguleete bunnamwaya we twagula poloti sente zimulekedde tumaze lonchi ampadde Freedom City. Ate na Freedom City bwe yatuuka mu maaso nanneefuulira Kabanda jjo gigula mugamba gende wa Lutalo njagala ntunde sheno ng'akimanyi. Lutalo ng'afuuka ng'agaana ng'agamba sikola Freedom City budde buno sikola sondala ate nengattako Freedom City konze ye buli naku ng'obikola biki nze ŋŋenda bweru biki. Baamala Freedom City baginzibyeko ne mwami Ivan ne bagitwala. Mu kugitwala bwe baafuna ensonyi awo nga bandeeterayo obusente butono nti waliwo agigula kumbe be bagyagala ne bandipositingako otusente ne bandaga ogenda kuweebwa balance oli agiguza. We baakoma ne babula Freedom City ne bagikola ne bagitwala. Ofunemu. Bw'amala okugimpa tukola byonna ku Freedom City konze ye buli naku ng'obikola biki nze ŋŋenda bweru biki. Gitwala bwe baafuna ensonyi awo nga bandeeterayo obusente butono nti waliwo agigula kumbe be bagyagala ne bandipositingako otusente ne bandaga ogenda kuweebwa balance oli agiguza. We baakoma ne babula Freedom City ne bagikola ne bagitwala. Kiki naddira bulandi yange erinnya lye nakolera emyaka nendyejjako nengula baasi Rosa empya Haji Masaka ye yampola baasi mutabanye wa mwami Mabeera kwano gwange nnyo era mukakasa kuba yampola emmotoka zaali 3 baasi Rosa ne Fuso 2 emmotoka ezo nga zikwata mu miliyoni 3 plus nenjija sente mu banka mu opportunity ne muwaako ekitundu nga wonna nzimba linnya lya Lutalo ng'omuliro gwe nnina nga tewali muyimbi ayinza kunsala mu maaso era njogera amazima. E Kampala teri atandozaako ekyo nkyogera mazima. Nkutte erinnya lyange lyonna ndyejjeeko
Hope Event emmotoka zonna nzitaddeko David Lutalo bandi the Hayers. Ekyo kintu kyakanganya abantu. Bamwami Sendagire Masaka baani buli we natuukanga ng'okungoberera mpozi ng'oyagala nkutte busi. Nga n'omwogezi yenna ayogera ku muzindaalo ogamba nti Hope Event nga mugamba obadde ki wane yazzeewo ye Lutalo David Band the Hayers. Ng'olwekyo nna kye noonya obutanafuya Lutalo nti bwe ŋŋamba nti Hope Event bannamasaka abantu bajjaga ebintu si bibye wamma ne bwe tubadde tulowooza biki kati ebintu ebyo byaleetera Lutalo okumuzimba buli omu n'amutya naye emmotoka ezo amazima sente saazijja wa Lutalo sente nazijja mu bank opportunity nensasula ku Haji nampe emmotoka. Lutalo bwe yalaba emmotoka ne bamulimba nti yo sente azijja mu ggwe n'azimba omutima. Kubanze ekyamazima n'emmotoka Aliya Kawundo gye yali avuga olwonzija manager Derek kye neerabiddemu yali amugulidde kanuwa tukavuga nnyo ne bakavuga nnyo ne kakaddiwa nga tikaca kaakati nzijja ntunda kanta yange emu era mwami Jembo we Masaka yagintunda ne mugamba njagala ngulire Lutalo emmotoka ntunda kanta yange bagimpamu $45,000,000 Aliya Kawundo baali bajagala 65 ngeri ku mwaka ogwo gwennyini yali nnungi nnyo ngangula emmotoka nga ngivuga tugijja mu bondi tugireeta wako omukazi ng'atunuulira emmotoka nga ŋŋamba bannange eno emmotoka gy'ogulidde Lutalo naawe gy'otavugangako musajja gwe ng'ogaba wamma n'abandiko bonna ne bawuniikirira bagamba musajja omwagaza ki nentuuka n'okukyayibwako kwoye yandeeta muteegerera yennyini ng'agamba olaludde omusajja tuwandi mutwalidde ku sipiidi ne mugamba nti omusajja oyo bwe tutamuwa bituufu tetugenda mufunamu oba tetugenda kufuna kankole ebituufu atereere tukole ffenna tufunemu kulojjera omuntu Lutalo kwesiyinza nakugamba nenkakasa ddala omutima gwe ogumutuddemu gwa muntu oba si gwa muntu amazima ga Katonda mu ggulu ndayira nawa nnyo Lutalo ssente zange nga naweetaagisa naweteetaagisa lonchi namuleeterako obukadde bwali 5 nga bwakugaba ku bifo Freedom City Africana n'ebifo ebira n'abugaba najja nambuuza obukadde buwampadde ddala bwaweze ng'alaba mu nsawo ne mugamba bye bivulu sente nazikuwadde wano ekyomukisa waaliwo abaliwo awo mwoto 88 baamala nakuzibala ng'alaba ensawo temuli obukadde 5 ne mugamba byebyo ebintu birya sente n'awunga n'okuwunga yali ayagala nakuzigaana nti sizimuwadde naye mbabuulire nakolera mwami Lutalo era before nga wayise ekiseera nagenda e Luweero ekyantwalayo Lutalo yajja naneewozesa obukadde bwa sente mu bamanerenda obukadde obwo bwalinga oba 3 naŋŋamba ate newolera sente tujja zisasula tujja kukola ki nti kaakati nze simanyi nti ali mu kunkuba mabanja ndekawo sente nzimwewolera waliwo wano manerenda bamuyita mwami Elisa sente nzijjayo nziwa Lutalo sente zikula ntuuka ŋŋamba mwami Lutalo sente z'abandi nga tuzikoze lutya Lutalo yaŋŋamba nga bwe wanyamba ng'ozinjigirayo nyamba ozizzeeyo bannange nawulira ng'obulamu bwange buweddewo nembutaabutana manerenda manja ngenze Kampala ku studio nekwese nsituse n'obukakkamu ngenze mbinnyonnyodde kitaawe
kitaawa ngamba nti essimu yo yali yambulako ate tutala mubuuza ngamba muli mwenna eyo naye wano taata we yasooka kunnyaniriza nga ensanyusa okulaba obadde oyagala nnyingire ennyumba gy'ozimbye nga sikulabyeko mbadde mbuuza lutalo nga ngamba oli eyo oli bize kumbe yankweka yamuggyako essimu ng'ayagala ogikosa n'asiimulamu ennamba yange muzeeyo kumunyonnyola ebintu yanfumbira n'emmere awo nva zaali za nnyama ne tulya ne tukola ki ne munyumiza naŋŋamba lutalo bano abaana be bamubuzaabuza bano biki